Katikkiro atulabira ku TV naye nagamba yeggwe Sayimu yakubuuziza yagambye yeggwe oyagala ki kyekikusanyusa nedda waliwo byanjawulo si ggwe hafi hafi ate nze atabeerangako mu nkoba za mbugo nti yandaba ate edita yamugambye eki kati ono yamugambye kati wano divorce yeyanjula yenze matavu divorce n'agamba nkuwulira divorce agenda kwewolezaako wa n'agamba nkuwulira ntera nnyo okulaba basayima abo mbaire nabadde nnyo mu bigambo bye nga basayima abo wembalaba nabadde nnyo mu bigambo bye nnyo nga basayima we bajjira wano nnyo na era mu bubaka yagambye nti omulimu singa obadde olina omugaso mu ggwanga yali badde kati agenda kukola kiwandiiko kufulumya kiwandiiko yagambye omulimu gukole nnyo nga Sayimu nabadde nnyo ate nga nabadde mabega kuba naganye kantuule mabega saagala bagambe mukulu kwanga akulabako kyava kuwerako wamma nkutegeera oba okitegeera naye nga twagala okubaza Oweekitiibwa Katikkiro omanyi bwe tubeera nneeyo oli ayinza okulowooza nti buli kaseera ajja n'akola ki n'alambula balina n'okubuuza byo bitakwatako wasemba ddi omulundi gwe ogwasooka ggwe ogulu okulaba Katikkiro lwe nakutwala mu bimuli bya Bulange si myaka ng'ebiri emabega ye baaba kuba najja nenkukwata jukira kati mubadde wano myaka 8 ddala mazima ga Katonda lwaki sigwa abantu nange si kizibu kyange kuba natandikira ku TV enene nga gwokyali ku media ezikyakula nali nkyasoma nga mwatikkira obonyebonye ne media n'ogenda mu radio ng'etandika butandisi nga mwatikkira nali ngenda bbawa magezi mugezesa kati balonda muffe abaali bamanyi bye tukola tugende era kasana bawe entandikwa nembata nebagiyiwa ne bagamba kati concept badde nembagamba kati awumutandi musobola okugenda era byali byabwe okubeera nga bakola ki nga bafuna obuzibu bafuna njagala okwebaza Oweekitiibwa Katikkiro kino nkyogera wano buli mukozi yenna yandyagadde mukama wa mumanyi tomanyi bwe kiwulikika mukama okugamba nti Sayimu oba ontegeera era ne character ziyadde tamanyi nga kiri explainable lwaki tazikola ki tazimanyi simanyi baffe tuli kisobola Katonda wali tuwadde omukisa okubeera abakulembeze nga tumanyi betukulembera naye it is a unique character very unique abamu natwala n'obudde kale lwakuba nti yekale amanyi ogamba nti nze namubirwa amanya nti oli wammamba kati ate awo ye mugazi akitegera bulungi naye n'amanya oyo n'abamuzaala baagundi it is very unique kino sikyogera nti lwakuba mukama wange okusinziira ku mirimu gyakwasaganya tukozeseddwako naye osanga bosi nga bwesaba mujjukiza erinnya lyo naye tomanyi kintu kikakkanya mutima newobanga oyinayo obutali bumativu nogamba omusajja lwaba amanyi erinnya lyange nekinina kijja kukola kutowolokoka so tweyanza bwatyo era still ku nsonga ya Katikkiro naye ngevudde ku Terefayina yaweereza obubaka eri Honorable Kyagulanyi obumusaasira agamba nsaasira Honorable Robert Kyagulanyi omukulembeze wa NUP olw'okukubwa akakebe k'omukka ogubalagala ku kugulu nkubiriza abakuuma ddembe okukola emirimu gyabwe mu bukkakkamu kubanga bwe bataba beegendereza bayinza okutuusa obulabe obw'amaanyi ku bannansi ate nekireetera ensi emitawaana. Okay. Nawe ndowooza ne Mwami Kyagulanyi yagizzeemu oba nagirabeeko nabeeko response naye yazzeemu obubaka obwo kale tweyanziza omanyi busomo wa Mwami Kyagulanyi tweyanziza nnyo Oweekitiibwa Katikkiro obubaka butusaasira wamu n'okujjukiza abamukwata mundu obuvunaanyizibwa bwabwe omukama ng'ali naffe tujja kusomoka gano amayengo soosire kabaka awangaale kale owaayi guli eno badde njiraba emabega ono muwala yabaaki sowe Katonda ogamba ki abalambudde ku mulwadde kale omulwadde tumusaasira tusaba ssuuke gwe ono mwana Rebecca Kimutayi yabaaki munnange nze ndo nalabira ku international news kaakati mbu omusajja amwokeza mu nnyumba
omulwadde tetumumaze kale tugende kweddako baledi kukyemutabi abasajja bane batunoonedde bayinige gye bayonoonye kaliya omukazi sajja si yayonoona kaliya ya gundi eya omwana yani yasooka okuwangula gold mu generation yaffe eno